Abe mikwano mukama afe yebazibwe. Mukama mulungi atukeseleza obudde n'olunaku lwa leero. Tumwebaza mukama abadde mwesigwa nnyo eri obulamu bwaffe. Newankubadde nga oluusi ffe tufeiringa okubeera abeesigwa naye mukama yasigala mwesigwa eri obulamu bwaffe. Asigala atwagala, asigala atulabirira, asigala tuliisa, asigala tunywesa, asigala atukuuma ne mu muyaga omungi. Asigalawo nga ye mukama tumuddize ekitiibwa. Tumuddize ekitiibwa mukama waffe. Ab'emikwano nsanyuse okubawuliza n'okubalaba n'olunaku lwaleero olunaku lwa bigambo birungi era mukama mulungi yeebale atukeesereza obudde. Atukuumye, atuyambye, atulabiridde mukama mwesigwa. Tatulekeredde newankubadde nga wabeerawo omuyaga. Omanyi Bayibuli egamba etya nti omulabe bw'afuukula omuyaga sitaani bw'afuukula enfuufu nga mukama ayimusa omutindo. Nsanyusa obbalaba, nsanyusa obbawuliza, nsanyusa okuba nga era nga tukyasobola okuwuliziganya. Kati mbadde nkusaba mukwano gwange otaginge omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse newazeemu leeti naye tutuuse mukama mulungi. Nsooka okubeetondera zino nti gundi yaffe tutawaanya, netiwaaka etutawaanya, mutusaasire mutusonyiwe naye tukole ekisoboka okulaba nga netiwaaka tedda mututawaanya era ndooza mutulaba mukama abawe omukisa. Kati mbadde nkusaba otaginge mukwano gwo inboxing omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse, kama abampeera omukisa, mukama abansanyusize. Kale katusabe. Katonda omulamu taata omwesigwa, mukama tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa, tukwebaza taata n'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza taata olw'obugabirizi, tukwebaza Katonda afe olwa byonna by'okoze. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekibeera ekipya buli ku makya, mukama n'ekyolwaleero, mukama kitange kipya. Olw'ekisa kyo ekyo ekipya, leka kikole ebipya n'olunaku lwaleero. Leka kireete obujulizi obupya mu bakazi, mu basajja abawuliriza abagala ekigambo kyo. Leka kireete obujulizi obupya eri omwana ow'obuwala, eri omwana ow'obulenzi abwetaaga. Leka kireete obujulizi obupya n'ekisa ekipya n'obulamu obupya ne byonna bibeere bipya mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabi. Amen. Mukama mulungi, mukama mwesigwa. N'olunaku lwaleero era tutuuse n'ekigambo kya Katonda, emmere ey'omwoyo. Tugenda gigabana wano okuva mu Ephesians mu ba Efeso essuula ey'omukaaga. Efeso essuula ya mukaaga, Ephesians chapter 6. Efeso essuula ya mukaaga okutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi egamba bw'eti nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Pawulo ye yali agamba aba Efeso nti ekyenkomerero kyeyali ategeeza ng'ebirala byonna biganye. Ekyenkomerero si kugwamu maanyi wabula kubeera na buyinza kubeera n'amaanyi mu buyinza obwa mukama waffe Yesu. Agambye nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu mukama waffe Yesu. Kyabategeeza nti tetwerwanira ffe nga ffe tetuyina kye tusobola, ffe nga ffe amaanyi gaffe matono, naye we tubeera n'amaanyi mu mukama waffe Yesu byonna tugenda kuwangula. Kati n'abagamba nti abaayi ab'emikwano, kubanga ebiseera ebyo ab'Efeso baali basamira, waliyo obusamize bungi, waliyo obusamize bwali bungi nnyo mu Efeso era nga basinza bakatonda ab'enjawulo, balina bukatonda tonda. In fact balina ne katonda omukazi nga bamuyita Diana, nga katonda mukazi naye nga kugamba nga bamutwalanga kinga ye katonda waabwe, katonda bungi era baali basamira nnyo nnyo nnyo. Naye Pawulo n'ayingiza enjiri, bwe yayingiza enjiri era bamuyigganya ne bamuyigganya nnyo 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 nnyo. Naye olw'okuba nti yali yatumibwa mukama waffe Yesu Kristo teyagwamu. Kituufu kiri nti omuntu yenna ali ku luuyi oba eyalokoka oba eyasenga Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu ayigganyizibwa
Yatolo todanga onoloza ntogenda kuyiganyizibwa kubanga anti walokoka nedda. Ate buli lwosenga Yesu Kristo ate lwosinga n'okuyiganyizibwa. Naye Bayibuli egambye nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu Kristo ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Bw'olabanga entalo zonna ezikubaddeko oba okuyiganyizibwa kuno okubaddeko omanya nti Katonda ali ku lulwe alwana. Kubanga omulabe tasobola kuyiganya nga tayina kyalaba, tayina kyalaba, tayina talaba progress yo. Naye omulabe sitani bw'alaba ng'olina progress ateekwa buteekwa kugolokoka, ateekwa buteekwa kuyiganya, ateekwa buteekwa kutawanya, kulumbagana. Ojja otunuulira omusajja ono Daniel. Daniel Bayibuli egamba yali musajja mwesigwa maaso ga Katonda. Daniel yali musajja ate yatandikirawo ng'akyali muto. Kubanga Daniel bebamu ku baana abaawambibwa nga bakyali bato. Isirayiri bwe yeeyonoona Mukama n'agirekera n'agiggyako obukuumi Babiloni n'ejja Abaneza n'ajja n'awamba Isirayiri n'Abaisirayiri n'akuba ekibuga n'akiteekako omuliro n'akyokya. Daniel na y'omu ku baagenda nga bawambe ne babatwala mu busibe n'abo banne bonna ba Sadraki, Misaki n'Abedinego ne bawambibwa bonna. Naye Daniel kyewuunyisa kiri nti bwe yatuuka mu Babiloni ekiseera ekyo kabaka n'ayagala okubanga ayina abaana ab'obulenzi bayagala abalabika obulungi bayimirirenga mu maaso ge oba bakolenga emirimu gye bamuweerezenga. Kakati n'atuma abasavantsi be abaali bakivunaanyizibwako mu baana bano ab'obunyage, abaana bano abalenzi banoonyeemu abaana abalabika obulungi abali ennaku zino babayita ba masikula balina muscles balabika bulungi nga balabika bulungi nga baana ba bulenzi n'abagamba mubandeetere mbaagala ne babanoonya. Bwe babanoonya kabaka n'abagamba mba mubafunye mubatwale musooke mubaliise, mubaliise bulungi, mubaliise ku mmere yange y'obwakabaka. Nga kabaka bwatyo bwateesa nti abaana be baba bafunye abalenzi abo abagenda okuyimirira maaso ga kabaka nti babaliise ku mmere ya kabaka, babaliise ku mwenge gwa kabaka, ebyokulya bya kabaka bye baba babaliisaako okumala ebbanga. Bwe banaaba bamaze okubiibalirako then oluvannyuma ndoza gyali emyaka esatu babaliise bulungi nnyo oluvannyuma balyoke babakole ki babaleete mu maaso ga kabaka nga ye kabaka alowooza nti bino ebyokulya byalyako nti kubanga ye yalowooza nti bwe banaabaliisa ebbanga eryo bajja kuba bafunye amagezi, bajja kuba bali good looking, bajja kuba bali masikula, bajja kuba bali fit okubeera nga bali maaso ga kabaka. Omulawe naye bwati bwe yakola ng'agenda ng'akwata abalenzi abo nga abakwata nga batwala. Naye bwe batuuka nga bwe baali babalonzeemu, Daniel n'abagamba nti naye ffe Daniel ng'alina banne bano abasatu Sadraki, Mesaki n'Abedinego n'abagamba naye ffe n'agamba omulaawe nti naye ffe batuweemu chance emmere eno ey'obwakabaka si yegenda otulabirira. Ffe twagala kulya nomale, twagala kulya bijanjaalo n'amazzi. Naye n'agamba omulaawe nti batuweeyo just ennaku kkumi balabe bwe tunaaba tufaanana nga mutuwa bijanjaalo n'amazzi. Ne bali abasiimye balye ku mmere ya kabaka bo balye mmere ya kabaka. Omulaawe n'agamba kale na Daniel yalaba banne Daniel ne banne bafuna okuganja maaso ga Katonda. Katonda yabawa okuganja maaso ga eyali afunye obuvunaanyizibwa obwo bw'omulaawe eyali akwataganye neki n'obuvunaanyizibwa. Kati Daniel bwe yatuuka ne bagenda ne baba omulaawe n'asalawo n'agamba kale bano ba Daniel bano abantu abana bo balye ebijanjaalo n'amazzi nga bwe basuggestinze. Era bwe batyo for 10 days nga babawa ebijanjaalo n'amazzi
bijanja na mazi. Bali abalala bayagala okulya ku mmere ya Kabaka. Bone babawo omwenge, emmere ya Kabaka, ennyama, buli kimu. Naye after 10 days, omulawo yagenda okutunulira kuba Daniel nga banyirira, nga balabika bulungi nnyo okusinga bali be babadde bawa emmere ya Kabaka. Omulawo ne yeewuunya nnyo n'asanyuka nnyo era n'asigala ng'agamba kale ba Daniel yenga kye baagala ne bali balye ku banywa omwenge gwa Kabaka nga baagala. Era ebbanga lyagenda okuyitawo bano abaali balya emmere kubanga Daniel yagamba nti ffe tetugenda kweyonoonesa. Wulira katugisome. mbadde mbajjira nze ku byange bye nasoma naye katugisome. Bayibuli egamba nti no Daniel n'agamba ffe tetugenda kweyonoonesa. Wulira Bayibuli wegambye tugenda soma Daniel esuula eno esooka. Daniel esuula esooka egamba bweti nti mu mwaka ogwokusatu mu mirembe gya Yeko wa Yuda, Nabukadoneza Kabaka we Babiloni najja e Yerusalemu. Nakizingiza Mukama n'awaayo Yekoyakimu Kabaka wa Yuda mu mukono gwe. Era n'ebintu eby'omu nyumba ya Katonda ebimu n'abitwala mu nsi Sinaali mu ssabo lya Katonda we. N'aleeta ebintu mu ggwanika lya Katonda we. Kabaka n'agamba Aspenazi omukulu w'abalaawe be ayingize ku baana ba Isirayiri ab'omu zadde lya Kabaka n'eri abakungu abavubuka abataliiko bulema wabula ab'amaaso amalungi era ababaka mu kutegeera era abanaamanya ebiyingizibwa era abanaasaanira okuyimirira mu nnyumba ya Kabaka era bayigirizenga amagezi g'Abakaludaaya n'olulimi bayigirizibwe endowooza amagezi g'Abakaludaaya n'olulimi lwabwe. Kabaka n'abalagira omugabo ogwa bulijjo ogw'oku mmere ya Kabaka n'ogw'oku mwenge gwe yanywanga era babalisizenga emyaka esatu. Bwe giriggwaako balyoke bayimirire mu maaso ga Kabaka ne muba mu bo mu baana ba Yuda Daniel, Kananiya, Mesail ne Azaliya n'omukulu w'abalaawe n'abatuuma amannya. Daniel n'amutuuma Belutaseza ne Kananiya n'amutuuma Sadrak, Mesaili n'amutuuma Mesak n'amutuuma Abednego. Naye Daniel n'ateesa mu mutima gwe obuteyonoonesa n'emmere ya Kabaka newankubadde omwenge gwe yanywanga. Kyeyava asaba omukulu w'abalaawe aleme okweyonoonesanga. Ne Katonda n'alabisa Daniel ekisa n'okusaasirwa mu maaso g'omukulu w'abalaawe. Omukulu w'abalaawe n'agamba Daniel nti ntidde Mukama wange Kabaka eyabalagira bye munaalyanga ne bye munaanywanga kubanga kiki ekiriba kirabya amaaso gammwe nga tegafaanana bulungi ng'abavubuka abenkana nammwe obukulu. Bwe gutyo omutwe gwange gwandirabye akabi eri Kabaka. Daniel n'alyoka agamba omusigire omukulu w'abalaawe gwe yafuza Daniel, Kananiya, Mesayeri ne Azariya nti okemere abaddu bo ennaku kumi nkwegayiridde batuwenga ebijanjaalo okulya, mazzi okunywa, amaaso gaffe galyoke gakeberwe w'oli n'amaaso g'abavubuka abalya ku mmere ya Kabaka era nga bw'oliraba olyoke okole kutyo eri abaddu bo. Awo n'abatwalira
mubigambo ebyo n'abakemera ennaku kumi awo ennaku ekumi bwezaayita wezaggwawo gafaanana bulungi era baali nga bamaze bagezza omubiri okusinga abavubuka bonna abalya ku mmere ya Kabaka. Awo omusigire n'abajjako emmere yaabwe n'omwenge gwe bandinywedde n'abawa ebijanjaalo, naye abavubuka abo abana Katonda n'abawa okumanya n'okutegeera mu kuyiga kwonna n'amagezi. Danieli n'aba omukabakaba mu kwolesebwa kwonna ne mu birooto. Mukama afe mulungi, owulidde ensonga ezo? Kati Danieli ye yagamba nti tagenda kweyonoonesa na mmere ya Kabaka naki na mwenge gwa Kabaka, wabula agenda kulya bintu ebiri nnomu nga ya Katonda, olw'ekisa kya Katonda era bagenda kuyimirira. Era bwe kityo bwe kyali, mukwano gwange. Kati kyo ye Pawulo agamba wano nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe, kubanga kati olaba Kabaka ye yalowooza nti no emmere eri gye balya n'omwenge bye bigenda okuwa abavubuka bano amaanyi, naye ng'ate ye kati omuntu yenna aline Katonda konna k'olya ne bwe kabanga akafaanana katya osobola tiki mu maaso ga Katonda, osobola okusigala ng'oli tiki nga buli akutunuulira ayeebuuza biki by'olya, naye olw'okuba oliko ekisa kya Katonda. Owulidde Bayibuli bw'egambye nti naye Katonda n'abeera n'abavubuka abo abana newankubadde nga baalinga balya bijanjaalo n'amazzi, naye ne baba bulungi, ne baba n'amagezi, ne baba n'amagezi, ne banyirira, ne babika bulungi, amaaso gaabwe ne galabika bulungi. Bayibuli egambye nti oluvannyuma lw'ennaku kumi ze baabakemera ng'omubiri gwabwe gulabika bulungi, bassebwe ne banya mube n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu. Ddamu amaanyi, ogume omwoyo, kubanga Katonda yekawa amagezi. Emmere si yewa obulamu, emmere si yegaba omukisa, wabula Katonda yagaba omukisa, Katonda yagaba feva, Katonda yasumulula ekisa. Tubira bana bala mu maaso g'abantu bonna nga alina mangi nnyo, nga bakola buli kimu, balinganga abatalina bala abatali banyage, naye olw'okuba nti baliko ekisa kya Katonda. Kati Pawulo kyava agamba nti ekyenkomerero mube n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge, mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga eri enkwe za Sitaani. Twambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda tulyoke tuyinze. Musayi wabula n'abamasaza n'ab'obuyinza, bassebo ne bannyabo, abamasaza n'ab'obuyinza tetubalwanaganyisa na mmere, tulwanagana nabo n'okubawangula mu buyinza bwa Mukama waffe Yesu Kristo, nga twambadde ebyokulwanyisa bye byonna. Kati tubeere n'amaanyi era twesige nti gwe twasenga mulamu agenda tuyisaawo, newankubadde ng'olina by'olaba ebitakusanyusa, newankubadde ng'olaba olina by'olaba ebitakusanyusa, naye beera n'amaanyi, guma omwoyo. Katonda wo akwagala, Katonda wo gwe kkiriza nti newankubadde kubanga kati abantu abasajja abavubuka obalaba baali bavubuka naye nga bagamba
ne wankubadenga tuli mu bunyage, ne wankubadenga batunyaga, naye tugenda kuwangula, tetugenda kusula kukiriza kwaffe. Basebo ne banyabo, tetusulanga kukiriza kwaffe. Ne wankubadenga waliwo ebintu ebikwetolodde, sigala ng'oli munywevu, sigala ng'oli mugumu, tosulanga kukiriza. Mbeera n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu, ne mu buyinza bw'okusuubira kwe. Beera n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu, beera n'amaanyi mu Katonda waffe, kubanga ebintu ebimalamu amaanyi bingi. Ebintu ebisuula abakkiriza bingi. Mmere yokka bali abaana bava eri mu Buyudaaya, bali babanyaga kuva mu Buyudaaya, ne babasimba emmere ya Kabaka, ne balowooza n'emmere ya Kabaka bye bigenda okubakola ki, bye bigenda okubawa amaanyi, naye ng'amaanyi gali mu Mukama waffe Yesu. Amaanyi Mukama waffe Yesu n'obuyinza obuyinza bw'amaanyi ge buli mu Mukama. Amaanyi gaffe ffengaffe tetulina maanyi, ffengaffe tetulina kye tusobola kwekolera, ffengaffe tetusobola kwerwanira ne tumalako, ffengaffe tetusobola kubanga omubiri okuva ku ntandikwa omubiri gwalema, gwalemwa, gwalemwa tegwasobola. Naye omwoyo bw'oyambala, kubanga omubiri kati olaba abantu abakomerera Yesu, Abafalisaayo n'Abasaddukaayo baakwata Yesu ne bamukomerera ne bakwata omubiri gwe nga balowooza nti bamuwangudde, naye ng'ate Yesu yali mwoyo. Yesu Katonda yennyini yali mwoyo, bo balowooza nti bakomeredde omubiri, omubiri baagukomerera. Naye oluvannyuma lw'okomerera omubiri, Bayibuli egamba nti n'akomawo n'agamba mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi. Bwe baalowooza nti bamukomeredde, era in fact baamukomerera, Sitaani n'alowooza nti kati awangudde. N'alowooza nti abantu ababadde bataasibwa kati tebakyataasibwa. N'alowooza nti ababadde bazuukira, kubanga Yesu yatambulanga ng'akola. Bayibuli egamba nti Yesu Kristo Omunazaaleesi ayogera mu kitabo kya Acts bikola by'abatumi, ayogera bw'ati nti kyogera bw'ekiti nti Acts chapter 10 verse 38 bikola by'abatumi sura 10:38 agamba nti Yesu Kristo Munazaaleesi Katonda bwe yamufuka akaaka n'amafuta n'omwoyo omutukuvu n'atambula ng'akola bulungi eri bonna abajjo. Kati Sitaani oluvannyuma lw'okukiraba ekyo nga Yesu Kristo aliko amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu era ng'atambula ng'akola bulungi eri bonna abajogebwa nga Sitaani, ekyo ne kimuluma n'akola olukwe. Era nga Bayibuli bw'egambye nti nno enkwe za Sitaani tituyinze ng'okuyimirira eri enkwe za Sitaani. Kati Sitaani n'akola enkwe zonna, n'asalawo n'agamba nti kati kye ngenda okukola, ngenda kukwata Yesu mukomerere. Era olukwe lwe n'alutuukiriza, n'afuna omusajja bamuyita Yuda, ne bamuyitamu ne bamuwa ebitundu bya ffeeza 30. Yes, n'atuukiriza pulaani ye, n'alyamu Yesu olukwe ne bamuwaayo okumukomerera. Bo baalowooza nti bwe bamukomerera omubiri guno bajja kuba bamaze. Bwe batyo bwe baalowooza, naye nga te Yesu mwoyo. Yesu yayini, Yesu ne wankubadde nga yali atambulira mubiri, naye teyali wansi, teyali wa mubiri. Ne wankubadde nga yali atambulira mu mubiri, ne wankubadde ate bwe baamukomerera, bwe yafa n'azuukira, ate na kugamba ministry n'egaziwa, omuntu eyatambuliranga nako mu Yerusalemu wokka, ekiseera kyatuukanga kati ne mu Uganda mwali. Masebo ne banyabo, omuntu yenna kuyigganya. Ate yakutemere kubo kubanga buli lwakuyigganya nga Mukama afa agolokoka. Buli lwasitula enfuufu nga Yesu asitula omutindo. Ekibadde kikuyigganya lekerawo kitunuulira. In fact ebadde an opportunity okuba nti oyigganyizibwa, kubanga amaanyi go kati wegalabikira. Omuntu ayinza okubanga akuyigganya ku mulimu, naye kati amaanyi go wegagenda okulabikira. Era bwe baba bw'otegeranga nti ganya, tozikizanga muliro, genda mu maaso n'okwongera okukola, kubanga buli lwa kuyigganya bwatyo oba buli lwa kulopa mu babosi beeyongera okutegeera ne bongera n'okulaba amaanyi go.
Omuti togwanga mumanyi Bible egambye nti mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe. Gwe mwana wa Katonda yalokoka. Gwe omwana wa Katonda yesiga Katonda. Toyina kugwa mumanyi. Toyina kugwa mumanyi. Yesu yatambulanga. Nagenda Yerusalemu. Eyo nebatandika omuyiganya n'avaayo. Teyasizikizanga. Teyagamba nti ati kati oba tebaagala kambiveeko. Nedda teyabivaako. Tetuina kubivaako. Wabula tuina kweyongera mu kukkiriza. Oba embeera efaanana etya. Oba wasuze enjala. Oba walidde. Oba bakugobye ku mulimu. Oba bakugobye mu nnyumba. Oba bakuwadde report ki. Oba bakugambye batya. Oina kweyongera mu kukkiriza. Kubanga sitaani ky'abadde ayagala okusuuza. Abadde ayagala kumalamu maanyi. Abadde ayagala kusuuza kukkiriza ku. Abadde ayagala kumalako okukkiriza. Abadde kusuuza bulokozi. Naye kankubuulire, obulokozi bwe wafuna businga byonna. Obulokozi bwe wafuna businga byonna. Era ky'okola toyina bu contaminating, toyina kola bintu bi contaminating na bulokozi. Ky'okola nga ba Daniel baagamba ffe tetugenda kweyonoonesa na mwenge. Ampuliriza owooluganda, omwenge gu contaminating okukkiriza ku. Ebikolwa eby'omwenge contaminating ddala okukkiriza ku. Oyinza okubanga walokoka naye ng'okyanywa ku kengi. Oyinza okubanga walokoka naye nga kirabu ekyawoomerwa okuba endongo. Ebyo byonna bikontaminating okukkiriza kwo. Daniyeli ye yagaana n'agamba ffe tetugenda kweyonoonesa na mwenge. Tetugenda kulya mmere ya kabaka. Newankubadde ng'emmere ya kabaka bitafutafu birungi. Muwala gwa mpuliriza teweyonoonesanga na mmere ya kabaka. Tambuza ebigere naye ng'okkiriza Katonda. Yambala akagoye kamu naye nga Katonda akaviirire kakalabike bubi naye ate kakati akaviiri kakati ate kati okimanyidde n'okimanyira kuba kati lockdown kati ne saluni baazigadde fena wetuli ne saluni baazigadde kakati tulina okuyiga muwala gwe kye ngamba ampuliriza nti oba akaviiri kafaanana leka kafana ne bubi naye nga oline Katonda nga Yesu oline Yesu olunaku olumu ogenda ku obujulizi Bible egambye nti oluvannyuma lw'ebbanga abavubuka bano baavaayo nga bayina amagezi mangi nnyo nga bageze nnyo nga balabika bulungi nnyo nga bayina omwoyo. Era ekiseera kyatuuka bagenda mu maaso n'ofuna challenges era bw'osoma mu kitabo kya Danieli baabayiganya bali abaali balya emmere ya kabaka n'ebitafutafu byonna bye baalya tewaliwo yadde amanyimannya gaabwe wabula bano abavubuka abana abaasalawo ne bagamba ffe tetugenda kweyonoonesa mwana muwala mwana mulenzi teweyonoonesa Katonda gwe wasenga yasinga. Katonda gwakiriza amanyi amagenda go n'amadda. Katonda agenda kunyweza sabanga amaanyi. Mugambe Mukama mpa amaanyi sobole okuwangula emyoyo gino. Kubanga ffe tetumeggana na mbiri na musaayi. Mugambe Mukama nyambaza amaanyi. Nyambaza ekisa nsobole okumalako. Ate ogenda kumalako mu linnya lya Yesu. Togenda kumalako na maanyi ga mmere. Wabula ogenda kumalako ku lw'ekisa kya Katonda. Kubanga Bayibuli egamba ekisa kyo kibeera kipya. Era yennyini agamba nti nno kwe kusaasira kwe. Ffe obutamalibwawo. Waliwo omuyaga lw'egujja nga gulingango oguzza okumalawo naye Katonda afa abeerawo pinga Katonda afa abeerawo n'aguyimiriza. Togenda kumalibwawo mwana muwala, togenda kumalibwawo gwe mulokole yasenga Yesu. Ogenda kwambala amanyi Bible egambye nti ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Kubanga amaanyi g'ensi poteya. Amaanyi g'ensi mpewo. Abantu bangi bagenze mu masabo nga banoonya okubeerwa. Bagenserengese mu masabo nga banoonya obugagga. Baserengese batunzeeyo emyoyo gyabwe nga banoonya obugagga naye basebo ne banawo. Ebyo byonna mpewo era bikomaawo. Ate se obugagga bwa Satani tebubeerera. Si Katonda yekka yalina obugagga obwenkalakkalira naye obwa Sitaani tebubeerera. Tosobola kubunyweza. Obugagga bwa Sitaani buliko obuyinike.
Buliko bunyini ke buli kasera sitani takuta alinganga lumbe alinganga geyena. Takuta buli kasera ebere yagala ebere yagala. Ne sitani nayo kacho takuta nga sitani geyena. Tasobola kukuta ne bwoli muwachi ne bwoli muwachi ne bwoli kola sacrifice otya ne bwoli sale nkoko meka ate bwamala bwazirya nazikuta ngate amala ngakusaba embuzi eze mbuzi bweziggwa ngate amala akusaba ente ente bweziggwa akusaba nnyoko yennyini akusaba mwana wo gwosinga kukala ebyo byonna bwe bimala nebigwayo ngate atwala ggwe in fact ne musaba owulira nga bayimba nti bwe ndikutta simanya ndisenga omulala kwegamba sitaani ye yajja okubba okutta n'okuzikiriza kyovola ng'omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe sitaani kubanga sitaani ayina enkwe enkwe za sitaani twazi nazibagambye eggulo ne kaakati nziramu zibagamba enkwe za sitaani zazikola enkya neo sitaani tatuula era bw'ona omuwa inki sitaani kasita omuwa inki emu bweti ku kibanja kyo agenda kumalawo ekibanja kyonna sitaani kasita omuwako inki emu nagamba anywako leero kacupa kamu ayinza okulimba limba nywako leero akacupa kamu ofuna otulo abantu bangi abayigiddemu ekyo abayigiddewo mwenge mu just kunywako kacupa kamu ofuna otulo omuntu agamba nange nsula ntunalo olono yanyumirizzaako mukwano gwe nga bwasula atunula banange nsula ntunula banze ngenda kola nti mukwano gwe nga agamba just nywako kacupa kamu kasita okanywereddewuwo okanywerewuwo ewaka awo waaviira natandika okunywa waitawo emyezi ebiri ng'anywa chupa ssatu waitawo emyezi munaana nga anywa kirabo kiramba kati ebintu ebifaanagana bwe tugambye sitaani kasita omuwa inki emu agenda kutwala kibanja kyonna kati bassebo ne bannyabo sitaani temumwesemberezanga teweesemberezanga kigambo kitibwa sitaani teweesemberezanga bikolwa bya mulabe sitaani teweesemberezanga bikolwa bya mubiri ebikola Bible byombiri egamba bya lwatu ebikola byomubiri bya lwatu kubanga otandikiriza mpola mpola ogenda okulanga ne logi tokyazitya ogenda okulaba nga tokyatya kuyingira ssabu ogenda okulaba tokyatya kuyingira birabu bya mwenge ogenda okulanga tokyatya kuyingira kila omwenge ng'ogunywa misana ng'ensonyi zikugwako kubanga sitaani akwata omuntu n'amwambula ensonyi sitaani akwata omuntu n'amwambula ensonyi n'atamulekerako kantu konna konna ate kasote wotegerera nti sitaani akuwangudde kwe kubanga tokyalina yadde okutya kwe kubanga tokyalowooza nti mukatonda wange anandaba atya bwe nkola kino katonda wange yantonda anaawulira atya anaalaba atya busi kino bwe mba nkikoze bassebo ne bannyabo twegendereze ebintu bye tukola twambale amaanyi ebyokulwanyisa ebyamaanyi ga Katonda tusobole okuyinza okuyimirira eri n'okuziyiza enkwe z'omulabe sitaani bano abaana abavubuka bato baali bana Danieri nga yabaliidinga baayimirira ne bamanya nti singa tutandika okunywa omwenge gwa Kabaka singa tutandika okunywa ya Kabaka ekisa kye tubaddeko nakyo tugenda kukireka ekintu ekisa abantu bangi olw'emmere batandise okwekkiriranya abantu bangi abawala bangi nga yasoma bulungi nyaine empapulaze naye olw'okuba bosi amugambye agenda muwa promotion n'amukozesa ebintu ebitajja abalenzi bangi nabo bwe bati olw'okuba nti no ate nga yasoma ayina empapulaze naye olw'okuba amanyi nti kati bosi yasinga byonna naye ng'ate ayina saaba bosi asinga ayina Katonda omulamu eyamuteekako ekisa okusobola okubeera ng'asoma n'amaliriza kubanga abantu si bonna nti basoma si bonna nti bafuna chansi ne basoma ne bamaliriza nedda naye ofunye chansi osomye omaze okusoma ate odda mu opportunity eyo gye wafuna ofunye chance osomye ofunye omulimu ate oli mukulyanguzi kati oluvannyuma lw'okukwata mukulyanguzi ogenda kola otya waliwo siryerabira waliwo omusajja edda myaka jadda waliwo ekyaki gye twali tusabiramu
miaka jadda. Yali manager wa bank. Yali manager wa bank AM. Omusajja nga munene wa amaani. Nebamuyisaamu abafere ba mafia nebamuyisaamu olukwe nga balina ssente ze baagala okuyisaawo. Era ayasoma musajja muyivu naye yakkiriza essente ne baziyisaawo era lwaziyisaawo nebamu ate naye ne babakwata naye ne bamukwatiramu n'afiirwa omulimu ne bamugoba ku mulimu buli kimu kye yali akoze n'akifiirwa. Bambi omusajja oli omwoyo omubi gwamutambulirako nti baamugoba ku mulimu n'atuula ewaka. Ekiseera ne kituuka ng'alina amabanja mangi. Ennyumba ye n'agiwaayo n'agitunda. Naye olunaku lwe baali bagenda okumusasula ssente abantu abaali bagenda okutwala ennyumba ye gye yali azimba. Olunaku lwe baali bagenda okumusasula yavuga n'agenda okusisinkana ewaka waabwe abaali bagenda okumusasula ng'alina looya we bagendaano bamuwene sikashi we. Toyinza nakikkiriza nti olunaku olwo yali olwamala okusayininga endagaano so ng'akaana k'ewaka ka bebi akaakaawo ka bebi k'ewakaawo wennyini kagenze ne kadda emabega emmotoka y'omusajja oyo nga tebamanyi era bwe baali basimbula bakola omusajja avuga rivansi bwati akaana emmotoka yakalinnya kiriza kye kyatambulira ku musajja kwegamba kubanga ekintu ekisooka omusajja yali mulokole. Yali mulokole yali amanya yali atya Katonda. Naye oku sitani yamukema n'atandika okwekkiriranya n'atuuka okubanga agobeddwa ku mulimu. Ne bino byonna bye yali ayina byonna ne bitandika omuvaako. Ennyumba ye ate agitunze layisi. Kati laba atomedde omwana we waka. Sente oluzimuwadde emmotoka lwe yatomera omwana. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo basabo ne banyabo ebiseera ebimu tukola ebintu nga tulowooza nti Katonda tatulaba. Naye Katonda akulaba n'akuggyako omukono gwe n'akuleka. Akulaba n'akuleka kubanga Katonda tawaliriza. Sitani yawaliriza naye Katonda tawaliriza yakukwatira n'akulaba kubanga olaba ne baana abantu bano abayisirayiri abayisirayiri Bayibuli egambye nti baakola ebibi mu maaso ga Katonda. Bw'osoma Daniyeri wali ekisooka baakola ebikyamu mu maaso ga Katonda. Katonda n'abaggyako obukuumi n'aleka Nabukadduneza n'abalumbagana n'awamba Kabaka n'amala n'awamba Yisirayiri Yerusalemu nekikumibwako okitegeera ne bagenda mu buddu kubanga baali basinza ebifaananyi baali basinza ebintu ebikyamu baali bakola ebikontagana n'okukkiriza kwabwe. Naye mwalimu abaana bano abato abajjiramu abalenzi ne bagamba bo tebagenda Babilonia okukontaminatinga kukkiriza kwabwe ne basalawo ne bagamba ne bakibanga kyakulya kifaanana kitya tugenda kukirya nga kibi naye tetugenda kweyonoonesa na mmere ya Kabaka. Ebintu ebisinga omuntu agenda n'alowooza nti nafunye ddiiru. Ddiiru egenda kunkolera ssente era ddiiru lyakatono naye nga ka mirembe. Lyakatono naye ng'ogenda kukola. Lyakatono naye nga togenda kuswazibwa. Okusinga okwagala okulya ekingi naye nga oli mu kuswazibwa. Kubanga omusajja ono yali bank manager agobeddwa, aswaziddwa. Kugama embeera n'etabuka butabusi nebye yali nabyo ne bitwalibwa nabeera ng'atambulirako ekintu ekifaananyi. Kati ebiseera ebisinga tuwewale kugambye ofunye chance osomye oyina empapula enguzi olya yaki
ofunye chance osomi oyina omulimu gwo lwaki owala na munno kubanga emirimu gye ne bwona owalana n'omugobesa emirimu gye togenda kugikola kubanga ku nsi kuno buli katonda buli omu yamutondera nga ayina kudduka nga ye katonda afe yatutonda buli omu ayina omukisa gwe yamutondera buli omu ayina chansi ye katonda gye yamutondera singa tekyali bwe kityo n'abasoma bandi baddosi yeemu yokka niyogena n'osanga ng'oli accountant n'osanga omulala ng'oli pilot n'osanga omulala ng'oli oba musawo byonna buli omu katonda ayina kye yamutondera kati ekyo ky'oba omanya nti buli omu katonda ayina kye yamutondera omumpi ayina kye yamutondera omuwanvu ayina kye yamutondera omusajja omukazi ayina kye yamutondera buli omu ayina omukisa gwe lwaki olemesa munno lwaki okola enkwe enkwe zino zetugambye lwaki oyamba okukola oyagala kugobesa munno ku mulimu ng'oyagala mulemesa lwaki oyingirira embaga ya munno mukwano gwo kati mukwano gwo waliwo omuntu omu ku Sunday nange neewunyiza NBS yazizaako programu yange gye nakola ne Caritas ku NBS ne abantu bansindikidde messages nyingi ne bangamba nti baziddwamu amaanyi olwa programu eyo naye waliwo omuntu akedde kunsindikira programu amanyi mini message n'agamba nti yasanyuka yazibwamu amaanyi programu eyo nti oluvannyuma lw'emyaka 8 omuntu gwe yafuula nti mukwano gwe ngera atambula naye nga mukwano gwe nnyo yamubbako mukyalawo oluvannyuma lwe kati myaka giri 8 kacyanga kibaawo nagamba naye yaziddwamu amaanyi ne musindikira message ne mugamba nti Katonda waffe kati ngera Bible egamba nti tubengana mu Mukama waffe Yesu kyonna ekyakutuukako ba kyonna ekyali kikutuuseeko muwala gwe mulenzi gwe ddamu amaanyi tisi enkomerero waliyo obulamu obulala waliyo essanyu eddala ate ojja kufuna essanyu erisingako ne kuli walina asebwe ne banya Bayibuli egambye nti ekyenkomerero tubenga n'amaanyi mu Mukama waffe Yesu bino ebiseera ekituufu kiri nti sitaani ali ku sipiidi ng'ayina baayagala okusuula ali mu kusuula ayina baayagala okusuula ayina baayagala okulemesa ayina baayagala okujja mu kkubo naye oyina okuguma gwengaggwe tosobola kuguma ngaggwe wabula ogenda kuguma ku lw'ekisa kya Katonda ogenda kuguma ku lw'amaanyi ga Katonda ogenda kuguma ku lw'ebyokwambala ku by'okulwanyisa eby'omwoyo Mukama waffe Yesu bye yatugamba ng'atugamba bw'ati Mukama waffe Yesu omwoyo omutukuvu bye yagamba ng'ayisa mu Pawulo ng'agamba bw'ati nti kale olw'13 Ephesians esula ya 6:13 kwentandikidde nti kale ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi kubanga Bayibuli egambye nti tulyoke tuyinzenga okuguma ku lunaku olubi ekituufu kiri nti mu nsi muno ennaku zonna tezifaanagana wabeerawo olunaku nga lubi nga sitaani lw'ayagala okukuba ekigwo wabeerawo olunaku lukya omulabe n'akugolokokerako n'okugoba ku mulimu ne bakugoba ku mulimu olunaku lukya omulabe n'akugolokokerako ne bakuwa kiripooti nti oyina hepatitis B oba kyonna nga lunaku lubi naye bw'oba toyambadde bino ebyokulwanyisa eby'omwoyo oyinza obutayimirira ebyokulwanyisa eby'omwoyo si buli omu nti abiraba era tebirabika n'amaso mu ttaka naye ng'ate weebiri ekyokulwanyisa ekisooka kye yatugamba tubisome 14 nti kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima era nga mwambadde ekyomukifuba obutuukirivu agamba ekyomukiwato mwambale amazima ekyomukifuba bwe butuukirivu
Muchiwato, echa mazima. Echitufu chiri inti, sitani tayaga mazima. Kuva kuntandi kwa sitani tayaga la mazima. Kuva kuntandi kwa sitani tatambulida mu mazima. Na ya mazima munsimuno na bagamba danti ya mazima makuru nyo munsimuno. Ne wobera wa. Ne relationship uyo na. Echintu echisowula kujikuma. Gye mazima. Bwobanga toina mazima. Ne relationship tesowula kujikuma. Ate relationship yogwe wakati wone Katonda. Okujikuma gye mazima. Katonda wa mazima. Katonda mazima merere. Kubanga bwayogere ekigambo kituukiriza. Kati fabana baba ntufetu ino okufuba okutambulira mu mazima ga Katonda kubanga mazima gameze bangi amazima omuntu obutaba na mazima abantu bangi abamigeddwa oli ne bwabanga afanana atya ne bwabanga mulungi atya ne bwabanga afanga amata bamusima yaba mukola kisima yaba muiwaka amata naye nga tayina mazima mu bulamu bwe mazima aba yerimbi oba werimbi oba mpulirizo ntegero kati Bible tube nga twesibye amazima mu kiwato nga tunywezeza amazima kubanga ekyo mu kiwato oba belt eba yakunyweza amazima ganyweza omuntu ekyokubiri ekyomukifuba nga tusizzaako ekyobutuukirivu ekyomukifuba ekyomukifuba kino ekyobutuukirivu kinyweza omutima omulabe sitaani kyayagala okukola ayagala kontaminatinga mutima gwo aleeta ebintu byonna ayagala omutima gwo gufe weekyawe abalusinfuufu na kontaminatinga omutima omuntu n'agenda ne yeetuga ne yetta aleeta ebintu bingi nga kyayagala ayagala kukusaanyaawo aleeta ebintu bingi ayagala kukusaanyaawo ayagala kukutta naye Bayibuli egambye nti bwe bw'oddira obutuukirivu n'obuteeka mu kifuba ne bubanga bulinganga bagita ebyo eby'omu kifuba simanya bye batera abajaasi okwambala baba babiyita bread proof yes nga omutima gwo obutuukirivu kubanga olaba omuntu sitaani kyakola bw'alaba nga oba oyina oba oli akugobeseza ku mulimu oba oyina kyakufiiriza atandika okuteeka obukodyo bwe mutima gwo atandika okulientinga oki enkweze nga teeka mutima gwo oyo osobola omukola bw'oti oyo osobola okumugendera mu ssabo kwangulire abantu bonna abagenze mu masabo oba abakoze ebintu ebikyamu oba abasse bannaabwe abayiridde bannaabwe asidi okuteesa kutandikira naye omutima bwe gubeeramu obutuukirivu tegusobola kuteesa bubi omutima bwe gubeeramu obutuukirivu bw'oba oyambadde ekyomukifuba nga bwe butuukirivu togenda kuteesa kutta tosobola kuteesa kusiranya muntu tosobola kuteesa ne bw'oba ng'oli mwavu ate ne bw'oba ng'oyagala otya ssente tosobola kuteesa kutta mwana wa munno kusaddaaka mwana wa munno kubanga omutima gwo guba gulimu obutuukirivu ate obutuukirivu bwe buyamba omwana wa Katonda okunywera Bayibuli egambye nti mu kifuba twambala obutuukirivu obutuukirivu byonna tubyetaaga ebyokulwanyisa bya Katonda bino biri mukaaga byonna tubyetaaga ya mugaso mu kukola kwabyo tosobola gamba nti ndi mutuukirivu naye nga ate tolina mazima tosobola gamba nti oli mutuukirivu naye nga tolina bulokozi awo oba olimba obutuukirivu z'omuntu ebyokulwanyisa bino byonna ebiri omukaaga byonna tubyetaaga abasebo ne bannyabo byonna tubyetaaga okusobola okweŋŋanga obukodyo n'obukodyo bwonna obw'omulabe kati tunyweze amazima ekyomukiwato tunyweze obutuukirivu ekyomukifuba omubigere nga twambaliddemu amawulire enjiri ennungi enjiri amawulire amalungi nga tweteekateeka olw'enjiri olw'ekigambo kya Katonda olw'amawulire amalungi abantu bangi abasaasaanya amawulire amabi
oli natandika okwogera ku munne nayogera nga bwe yayambadde akazina nayogera nga bwe yayambadde akagoye akalimu ebituli omuntu bw'oba omulabye ng'ayambadde olugoye olulimu ebituli lwaki ogenda omwogerako bw'oba ng'oyina mugulire olugoye okusinga okumwogerako nti ayambala bubi ebintu bingi ebibwe bityo ebiri mu kkanisa mu baana ba Katonda nga omuntu yalokoka naye nga yalema okukyusibwa naye ng'ate Bayibuli bwe tuba Kristo tufuuka kitonde ekijja ebyedda nga biweddewo ebyedda twabikolanga twayogeranga ku bannaffe twayingiranga masabo twatambuliranga mutali butuukirivu twatambulanga tunyakula abasajja b'abandi naye kati twayingira mu Kristo twafuuka ekitonde ekijja twayingira obwakabaka bwa Katonda obwakabaka bwa Katonda eyo gye twayingira kati naye ate n'obuyingira mu bwakabaka bwa Katonda n'oyatula Yesu Kristo okubeera omulokozi wo naye ate n'otambula ng'ogeya n'otambula ng'oli enguzi n'otambula ng'oyenda n'otambula ng'oziyiza banno ogobesa banno ku mirimu n'otambula ng'okwegamba ky'oyagala kwe kubeera ng'otta otta okola enkwe nga kita wagana okukyusibwa oyina ebigere bibiri ekimu kiri wa Satani ekirala kiri wa Katonda agambye nti tutambule nga mu bigere nga tutaddemu nga twenaanise twenaanise mu bigere enjiri eyo amawulire amalungi Eranga munani sore 15 eranga munani sembigere okweta kateka okwenjiri eyemirembe hulide mu bigere nga twenansi okweta kateka okwenjiri eyemirembe eramu nga mukwatideko engabo kukiriza engabo ne bayizisanga okuzikiriza obusale bwonna obw'omuliro ogw'omubi okukkiriza Bayibuli egambye nga tutaddeko engabo ey'okukkiriza kkiriza abasibo ne banyabo nako kukulu olw'ekkumi n'omusanvu muweebwe ne sepeewo ey'obulongoofu n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda ebintu ebyo nabwe tunaba tubyambadde tugenda kutambula nga tuli nga bwe nkugambye nti abaana bano ab'obulenzi baasalawo ne bagamba ffe tetugenda kukompromisinga na kukkiriza kwaffe tetugenda kulya bitafutafu newankubadde nga birungi basibe ne banya Pawulo yagamba n'agamba nti byonna birungi naye byonna tebingasa yagamba byonna birungi abiraba nga byonna birungi naye tebimugasa tuyina okulonda tuyina ebitugasa era ebisobola okuba nga biyimusa ekitiibwa kya Katonda tulina okulonda naddala mu lugendo luno olw'obulokozi kubanga olugendo lw'obulokozi si lwangu si lwangu olugendo lw'obulokozi lulimu kubanga lulimu okunyigirizibwa kungi naye ate mu kunyigirizibwa okwo mwe tugenda okuyita okuwangula kati olaba ne mukama waffe eyaleeta obulokozi yayita mu kunyigirizibwa okusobola okuwangula era yawa statement n'agamba nti mu nsi mulina ennaku mu nsi mulina ennaku yali takyogera nti kubanga tagiyitangamu yagiyitamu emyaka 3-3 yagiyitamu ng'agiraba nga mulimu ennaku n'agamba naye mugume kubanga nze mpangudde kitegeeza naffe tugenda kuwangula eyatusuubiza mwesigwa n'okukola agenda kukola eyatulokola mwesigwa n'okutunyweza agenda kutunyweza simanyi nakuwobadde oyitira naye beera n'amaanyi mu mukama waffe Yesu beera
amaani muma Pawulo agambye nti ekyenkomerero mubenga na Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Tuberenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Kubanga ebirala byonna bisobola okufeiringa naye amaanyi ga Katonda tegafeiringa. Amaanyi ga Katonda tegalemererwa. Weweesiga Katonda, omuntu yenna yeesiga Katonda tasobola kulemererwa. Ebirala byonna birema. Basebo ne bannyabo, ebirala byonna birema. Ebirala byonna bigaana. Ebirala byonna bigaana. Sani ne bw'omusaddaakira ki era atuuka n'alema. Naye Katonda affe tagenda kulema. Ogenda kuwangula muwala gwe, ogenda kuwangula mulenzi gwe, ogenda kuwangula nnyabo. Seba mpuliriza. Ddamu amaanyi ogumu omwoyo. Nti Katonda mwesigwa. Eyakutonda mwesigwa. Ogenda kulaba omukisa era ogenda kulaba kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno y'abalamu. Entalo n'ensozi n'obusozi byonna ebibadde mu maaso go si y'ensonga. Bibuusa amaaso otunuulire ekigambo kya Katonda. Bibuusa amaaso otunuulire Katonda eyakutonda omununuzi wo. Omununuzi wo abeera mulamu. Ye gundi ani Yobu yagamba nti Yobu wunu yagamba muki Yobu yagamba mu Yobu esule ya mwenda Yobu esule ya kumi na mwenda kutandikira kunyiri olwa biri mwetano yagamba nti naye mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu. Naye omusajja ono ogenda okwogera nti naye mmanyi nti omununuzi wange abeera mulamu. Tolowooza nti yalinga bakuyita bagamba batya nti kuseereza ligenda mugga. Yali taseereza ligenda mugga. Yali amaze okufiirwa ng'afiiriddwa buli kimu. Yali amaze okufiirwa abaana, yali amaze okufiirwa emmaali, yali amaze ng'omubiri gwe gwonna gugwawo. Naye Yobu teyabitunuulira yabibuusa amaaso n'agamba nti newankubadde nga byonna weebiri nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu. Basebo ne bannyabo, omununuzi waffe mulamu tuddemu amaanyi. Omusajja ono Yobu yagambye nti naye mmanyi waliwo ebintu by'olina okumanya mulokole mwana wa Katonda. Oyina okubimanya n'obiyingiza mu mutima gwo nti gwe nga bwe walokoka togenda kusigala kyekimu. Yes, newankubadde byolaba, newankubadde nga waliwo bye wakuliramu era bye watambuliramu oba baabikwogerako oba baabikola gwe. Bibuusa amaaso tobitunuulira, tunuulira Katonda eyakutonda kubanga akumanyi. Erinnya lyo liri mu mukono gwe. Erinnya lyo eriryo erinnya liri mu kibatu kya Katonda. Akumanyi era alina kyagenda okuyisamu. Yobu yagamba nti mmanyi Yobu yagamba nti mmanyi nga omununuzi wange aba mulamu. Ono omusajja yaddira amaanyi ga Katonda n'agatambuliramu. Yaddira okukkiriza kwonna. Bayibuli egambye nti twambala okukkiriza okukkiriza nga kuli naffe tusobole okuyinzanga okuzikiriza obusaale bw'omulabe. Omanye ebiseera ebisinga sitaani akulumba n'akumalamu okukkiriza. Owamala okumalamu engabo n'evaawo ey'okukkiriza olwo n'alyoka kuba bubi nnyo basebo ne bannyabo. Tetusobole twakkiriza Katonda ate nga tulina kimanyi nti gwe twasenga mulamu tagenda kutulema. Tagenda kutusuula. Yobu agambye nti naye mmanyi ng'omununuzi wange aba mulamu. Basebo ne bannyabo, omununuzi waffe tafa. Omununuzi waffe baamukomerera ku musaalabe Gologosa. Ne balowooza nti omubiri bagusse naye omwoyo tebaagutta. Balowooza nti bamusse, balowooza nti bamumazeewo, baamufumita effumu, baamukola buli kimu, baamutikkira engule ey'amaggwa, baamukola buli kimu, baamuwandulira.
Daudi agamba yandi zirise basebo ne banyabo ensene sobolo kuzirisa singa tokiriza kulaba bulungi bwa Katonda osobolo kuzirika singa tokiriza kutambulira mu manyi ga Katonda osobolo kuzirika naye bukiriza no tambulira manyi ga Katonda togenda kuzirika ono musajja Yobu yagamba nti nze manyi ngomununuzi wange abamulamu era ku nkomerero ngaliyimirira ku nsi owulira agamba nti ku nkomerero ngaliyimirira ku nsi byonna Katonda bye yakusuubiza mwana muwala oba mwana mulenzi ku nsi byonna ogenda kubifuna ogenda kufumbirwa ogenda kuwasa ogenda kuzaala ogenda kubera bulungi ogenda kuzimba ogenda kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno y'abalamu byonna Katonda bye yakusuubiza ogenda kubifuna gweddamu buzimanyi nyweza kye wafuna gundi Yobu yagamba nti nze mmanyi ng'omununuzi wange abeera mulamu yabuusa embeera owulira olwabiri mu emeka abiri mu mukaaga egamba nti era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo kubanga sitaani ye kyakola azikiriza mubiri anoonya omubiri nga kyayagala amanyi nti no bw'anaakuwangula mu mubiri ajja kuba akumaze era bw'atyo yalumbagana Yesu nkugambye ninaakomerera omubiri gwe ng'alowooza nti kati kiwedde n'akuba ne mu ngalo n'akola ne pate naye ku lunaku olwokusatu yakiwuliramu enjawo ku lunaku olwokusatu omusajja Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu teyasigala mu ntaana yavaayo n'amaanyi gonna n'agamba mpeereddwa obuyinza ku nsi mu ggulu ne mu nsi Yesu yaweebwa obuyinza era olwa buyinza bw'amaanyi ge agenda kusumulula gwe abadde asibiddwa agenda kusumulula gwe yali yaziikibwa agenda kusumulula gwe abadde tazaala agenda kusumulula gwe abadde alaba ennaku agenda kujja mu ntaana gye baakuziikamu agenda kujja emagombe gye baakuziika kubanga abantu bangi balowooza nti akuyodde ettaka n'alitwala ku malaalo n'agamba nti kati akumaze akusiraanyiza akukwata n'atwala oba mpaleyo oba andapantiyo oba ki oba kaleegako n'abikwata n'agenda n'abiziika oba n'amanya nti kati akumaze naye bassebo ne bannyabo Yesu Bible egambye nti yaweebwa obuyinza ku ggulu ne ku nsi ffe tulina okunywera tulina okubeera nga tuli banywevu nti olunaku lwonna agenda kujja tusumulula ate buli lunaku terusigala kyekimu buli lunaku terubeera kyekimu buli lunaku terubeera kyekimu kati kankugereze kubanga obudde bwaffe buweddeyo kati kankugereze nti ne bw'obanga olugendo lw'ogenda okutambula nga luliko mayiro ataano ng'olugendo lw'ogenda okutambula luliko mayiro ataano ng'ogenda dutambuza bigere buli lunaku n'oba mayiro emu n'oba nga wakatambula ennaku kkumi olwo oba wakatambula mayiro kkumi olwo oba osigaza olugendo lubeera terukyali lwe lumu kati bassebo ne bannyabo Katonda wonna olunaku lwonna okumukkiriza kw'omukkiriza n'okumutambuliramu kw'omutambuliddemu olugendo lwo lubadde luwanvu naye Katonda agenda kusumula era agenda kuyamba tozirika wulira olugendo olunyiriri luno lwe mba nsemba nalwo luno olunyiriri olwabiri mu omukaaga Yobu yagamba Yobu 19:26 yagamba bw'ati nti era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda gwe ndiraba nze n'amaaso gange gali mutunuulira so si mulala ememe yange emaliddwawo munda yange agamba nti ememe newankubadde ng'emaliddwa gagenda kulaba Katonda simanyi kikyakulumbagana simanyi kikyakuwamba simanyi kikibadde kikumazeemu maanyi simanyi kibadde kyakuzingako naye kyolina okukola kiri kimu nti okumanya manya nti omununuzi w'omulamu manya nti yakutonda akuyinako pulaani ennungi era pulaani ze ennungi zigenda kutuukirira eri mu bulamu bw'omukazi gwe
Pulani za katonde nungi zigenda kutuukirira mu bulamu bw'omusajja gwe. Nkusaba olunaku lwa leero n'oddemu amaanyi ogumu omwoyo. Olugendo lwo ne luba nga lubadde luwanvu lutya. Tozirika. Wulira Yesaya lwe luno tusituyingire mu kusaba. Yesaya ayogera bw'ati. Yesaya sura ya 5. Yesaya 5:7. Okutandikira ku nnyiriri nno olw'ekkumi. Isaya 5:7 nnyiriri w'ekkumi egamba nti, olugendo lwo lwayinga obunene. Lwe lugendo luli lwe mbadde nkugamba nti olugendo lwo lwayinga obunene. Naye n'otoyogera nti tewali ssuubi. Okitegeera? Olugendo lwo lwayinga obunene ne lukukooya. Naye n'otoyogera nti tewali ssuubi. Kubanga buli lw'oyogera nti tewali ssuubi. Oluwa omulabe sani oba omuwadde emboozi. Buli lw'oyogera nti tewali ssuubi, omulabe sani oba omuwadde ekyokusanyuka. Era oba omuwadde ekyokusanyuka. Ne bw'oba nga wasuza enjala. Kubanga Bayibuli ne Bayibuli egamba nti n'omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. N'omunafu agambe nze ndi w'amaanyi. Towanga sitaani bbanga. Sitaani tomuwanga bigambo byakwegulumiza. Bayibuli egambye nti Yesaya 5:7 nnyiriri w'ekkumi nti olugendo lwo lwayinga obunene ne lukukooya. Naye n'otoyogera nti tewali ssuubi. Walaba ekyakuzzaamu amaanyi kyewava olema okuzirika. Yesaya esula ya 5:7 nnyiriri w'ekkumi. Olugendo lwo lwayinga obunene n'amaanyi n'obuwanvu. Naye n'otoyogera kubanga lwakukooya. N'otoyogera muwala gwe mulenzi gwe oyinza okuba nga walokoka, oyinza n'okuba nga walokoka ng'okyali muto. Naye ng'olowooza nti olwalowooza bwe nti kati bigenda kugwa. God's timing is the best. Is the best. Gumiikiriza obudde bwa Katonda bugenda kutuuka. Togwamu maanyi. Guma omwoyo. Banga n'amaanyi. Ddamu amaanyi oguma omwoyo. Agambye nti nno, kubanga ekyakuzzaamu amaanyi kyewava olema okuzirika. Walaba ekyakuzzaamu amaanyi kyewava olema okuzirika. Ekitugaana okuzirika. Ekigaana omwana wa Katonda okuzirika. Oba ekigaana omulokole okuzirika. Oba ekigaana omuntu wa Katonda okuzirika n'addamu amaanyi. Yesu. Damu amaanyi. Ne mu buyinza bw'amaanyi ge, kkiriza nti togenda kusigala kyekimu. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Weebale kutyuninganga, weebale kutega Mukama mulungi, n'okutega n'okuwuliriza live yaffe. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunsanyusize. Mbadde olunaku lwa leero nkusaba. Ngwa oyagala kusenga Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Era ng'oyagala kuwa Yesu obulamu bwo. Mbadde nkusaba. Oteeka omukono gwo mu kifuba. Omulala ogwa kkono oguteeke mu kifuba. Ogwa ddyo ogenda guteeka waggulu. Oyo yatula ebigambo bino bw'onoobyatula kimu. Ogenda kutoola amaanyi mu Mukama waffe Yesu. Awe eyali yalokoka edda n'obivaamu n'oseerera n'ogamba ng'olaba ng'atalina ky'olaba. Tuyina ekyatuzzaamu amaanyi. Nze kinzizaamu amaanyi nga nze Teddy.
manye nti Yesu yazukira. Echo kinzizaamu amaanyi. Era ne manya nti gwe ngoberera mulamu kubanga bangi abafa ne balemererwa. Amannya mangi ge tuwulidde basewo ne banyabo ku nsi kuno. Nga gabadde g'amaanyi, nga babadde ne scad missiles, nga balina buli kimu balina ssente, naye nga bwe baafa tebazuukira. Naye nze ekinzizaamu amaanyi nti Yesu Kristo bwe yafa, yazuukira. Ate bwe yazuukira n'aweebwa amaanyi. Kati ekyo kinzizaamu amaanyi. Ekyo kinzizaamu kimpeddembe. Ekyo kinzizaamu essuubi nti byonna ebyange biriteera era bijja kutereera. Era ndi muwanguzi n'okukirawo. Kati naawe gamba nti ndi muwanguzi n'okukirawo. Bayibbayibbe egamba nti n'omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. Omulwadde agambe nti ndi mulamu. Omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. Oli w'amaanyi, oyogedde bulungi oli w'amaanyi. Kaakati mbadde nkusaba oddamu ebigambo bino tudde mu tubyatule. Kono gw'omukifo ogumu ogulala waggulu. Gwaddyo mu kifuba ogwakono waggulu oyogera ebigambo bino bye nkugamba. Gamba ayi Yesu wange, nkwebaza olunaku lwaleero. Mpulidde ekigambo kyo, kinkoze bulungi nnyo. Era kye nvudde nsalawo okuwa omutima gwange nga sikakiddwa, nga siwaliriziddwa. Njatula nti ggwe Mukama w'obulamu bwange. Taata nkusaba amannya gange ogasiimuule mu bitabo by'abagenda mu geyena. Ogawandike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Era ku lunaku luli nga olunaku luli ng'osoma abalonde bo nga naagange mwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amina. Kati mukwano gwange bw'obanga oyogedde osabye ozeemu ebigambo ebyo, mbadde nkusaba ogenda kuteeka emikono gyo waggulu nkusabire. Naye pulogulaamu yaffe ebeera bw'eti. Mbadde nkusaba bw'obanga ozeemu ebigambo bino ngero olokose onoonye ekkanisa ebuulire ekigambo kya Katonda. Ekkanisa ey'amawulire amalungi. Ffe tubeerayo ku Bat Valley, ku Word of Salvation, tubeerayo ku Bat Valley. Naye naawe onoonya ekkanisa gy'osobola okuwuliriramu amawulire amalungi n'ozimbibwa. N'ozimbibwa. Naye naffe tugye tuli osobola okujja n'ojoyininga ewaffe ku Bat Valley Theater mwe tubeera. Mukama akumpeera omukisa. Kale kankusabe owanike emikono gyo oddemu ebigambo bino. Gamba ebigambo wabizzeemu dda, nze ngenda kusabira. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya Yesu Kristo. Katonda omulamu, Taata, ndeeta abaana bo bano. Nsaba Katonda ffe nyweza Kabaka wa Bakabaka nsooka olw'okubalokola. Katonda ffe Mukama, nsaba Katonda ffe banyweze, yongera banyweza, yongera Katonda ffe okukolera mu bo Mukama. Balungamye Kabaka wa Bakabaka, naffe ffenna abazzeemu okwatula tulungamye Kabaka wa Bakabaka. Mukama Kitange, Taata, leka ekigambo kyo Mukama kibeere ettabaaza eri ebigere byaffe. Otulungamye mu kkubo lino ery'obulokozi era otuwanguzise. Weegulumize era weerage Mukama n'amaanyi go. Twambaze ebyokulwanyisa byo byonna Mukama Kitange, Taata, tubeere fule amdi mu Mukama waffe Yesu. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Kati tugenda kusaba, tugenda okuyingira mu kusaba. Nga tetunnaba kuyingira mu kusaba, tusooke twenenye atusaasire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, Mukama, tuwanise emikono gyaffe ssebo. Tusaba Katonda ffe osaasire era osonyiwe Katonda ffe Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwo. Tulongoose Kabaka wa Bakabaka. Tuggyeeko obutali butuukirivu bwonna Mukama Kitange, Taata. Tuwanise emikono gyaffe, Taata. Tusaba osaasire. Saasira Kabaka wa Bakabaka, Mukama. Tubadde tweyonoonesa Mukama n'ebitafutafu. Tubadde tweyonoonesa Mukama Kitange, Taata, n'obubi bwonna Mukama Kitange, Taata. Tubadde tutambula bubi, tulowooza bubi, tukola bubi, tutambulira mu mubiri. Saasire Kabaka wa Bakabaka. Saasire obutakirivu Katonda ffe Mukama. Era tuwanise emikono gyaffe, Taata ffe. Tusaba Katonda ffe omwoyo Mukama afuge mbulamu bwaffe. Omwoyo Kabaka wa Bakabaka
Antuwa ulokozi, omoyo wa mkama shitange. Ayogere vigambe bidu njijetuli mkama. Otutemele kuba taliku wakatonda fe mkama. Tusabu moyo mtukuvu. Ayongero kola munda mfe. Ayongero kola mitima jafe. Ayongero kola makubo gafe. Ayongero kola mndooza zafe. Mkama shitange tata. Tusabu tuambaze vyo kuruanyi sabino. Vyo kuruanyi sevyo moyo mkama. Tusabolo kuhimilire no kuziza. Erie nkweza sitani. Mulinyari Yesu Kristo mwana akatonda omulamu. Tusaba oyongere okwogera mukama kitange naffe, yongere okwogera naffe bakabaka, yongere okwogera naffe gwe Katonda omwesigwa, yongere okwogera naffe Katonda omulamu ssebo taata, yongere otulungamya mu byonna kabaka wa bakabaka, mukama omulungi taata omwesigwa, weegulumize kabaka wa bakabaka, weekolere ebyekisa mukama, taata tuwamba obulamu bwaffe mukama ofuge. Fuga mubulamu bwaffe Katonda ffe, fuga mubuli kino mukabaka w'abakabaka, fuga mbaana ab'obuwala Katonda omwesigwa, fuga mbaana ab'obulenzi kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, taata gwegwe tukoowoola mukama, tusaba Katonda ffe ofuga eri obulamu bwaffe, tusaba mukama okole ebyekisa taata, tukwasa obulamu bwaffe bwonna mukama, tukwasa pulaani zaffe Katonda ffe mukama, tukwasa enteekateeka zaffe zonna mukama, tusaba mukama weegulumize ssebo, mukama lockdown ng'ewedde, mukama tugenda kuddayo okole emirimu gyaffe ne tusaba tukulembere mukama ungamye mu byonna kabaka w'abakabaka otemere kuba atali kubo Katonda affe mukama ogabe emirimu Katonda affe omwesigwa oteme kuba atali kubo kabaka w'abakabaka oyongere okwegulumiza Katonda affe mukama weegulumize mbaana abaana ab'obuwala mukama weegulumize mbaana ab'obulenzi mukama taata gaba omukisa Katonda affe mukama taata teme kuba atali kubo ssebo taata emirimu kabaka w'abakabaka abaana bo gye bateeka applications zaabwe nga baagala emirimu Katonda affe tusaba Katonda affe ogabe emirimu gule wenzigi tusaba mukama oteme kuba atali kubo tusaba mukama endwadde oziwonye mukama tusaba onyweze Uganda yaffe mukama tusaba otuwe omukisa Katonda affe tutemere kuba atali kubo Katonda affe mukama taata weegulumize kabaka w'abakabaka gula wenzigi Katonda affe z'amawanga gula wenzigi mukama ez'omukisa kabaka w'abakabaka gula wenzigi mukama otukirize omukisa gwa yatagula wenzigi taata mukama kitange taata omwesigwa mukama ngabo wakolera ba Danieli Katonda affe mukama abatasobola kwekkiriranya na byakulya bya kabaka naye n'obawa omukisa mukama n'obawa amagezi Katonda affe mukama n'abaana ab'obulenzi bawa amagezi n'abaana ab'obuwala bawa amagezi mukama abasalawo ne basenga erinnya lyo ne basanga obulokozi mukama taata gaba amagezi mukama gula wenzigi kabaka w'abakabaka teme kuba atali kubo Katonda affe gaba omukisa mukama taata gaba omukisa eri omukazi oyakoola gaba omukisa eri omusajja oyakoola mukama gula wenzigi kabaka w'abakabaka mukama teme kuba atali kubo Katonda affe mukama we taata gogwe tukoola mukama ssebo fe tetuyinayo bwesige bulala mukama ngaba Danieli bwe bakwesiga mukama ngaba Danieli bwe bakwesiga ne batasibwa taata naffe tukwesiga mukama taata n'omwana oyo owobuwala akwesize mukama n'omwana oyo owobulenzi mukama akwesize mukama taata mutemere kuba atali kubo kola ebyekisa kabaka w'abakabaka gula wenzigi Katonda gula wenzigi Katonda waffe mukama taata muwanguzise Katonda affe ssebo byonna bye babadde bamuteze mukama bye babadde bateze omuwala oyo mukama bye babadde bateze omulenzi oyo mukama bye babadde bamuliisa mukama bye babadde bamunywesa mukama bye bateeka mu ntebe ye ya office mukama byonna bizikirize leero byonna obitemeeteme mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu taata nga tuwambadde amaanyi mukama kitange n'obuyinza ebyatuweebwa Katonda affe mukama tulumbagana buli nteekateeka zonna tulumbagana buli nteekateeka ya mulabe tulumbagana ebisiba byonna ebisiba bako ebisiba byonna bye batusimako tubirumbagana mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tubizikiriza byonna tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tulumbagana buli mitego gya mulabe sitaani tulumbagana buli mitego gya mubi sitaani tulumbagana buli nteekateeka za sitaani tulumbagana buli nkweza sitaani tubirumbagana tubimenyamenya tubitemeatema mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tulumbagana agalwadde gonna agalwadde tugazikiriza mu linnya lya Yesu coronavirus muzimu tugukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu coronavirus muzimu omubi oguleta okufa tugulagira gufe tugulagira gwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu na buli nteekateeka
amalogogo natugalagira gafe muri nnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulumbagana ebiziyiza ebiziyiza byonna omulabe sitani byabadde ataddewo tulumbagana ebiziyiza ebiziyiza omukisa tulumbagana amalogo byonna byositaani byeyajja mu ssabo tubiragira bikutuke kutuke tubiragira byokebwa omuliro muli nnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu na buli nteekateeka yonna ey'omubi na buli nteekateeka yonna okuva ewa sitaani na buli nteekateeka yonna okuva ewa abalogo na buli nteekateeka yonna okuva ewa abasamize na buli mitego gya sitaani gyonna bagana tubiragira okufa ebikwata abaana ab'obuwala okula ebikwata abaana bulenzi okulaba omukisa ebiziyiza omukisa ebizza abantu emabega ebireeta endwadde emitwe emiteezi tubiragira bife muli nnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu coronavirus oli muzimu tukukumako omuliro muli nnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ebiziyiza ebiremesa ebikwata emikono ebikwata ebigere ebiremesa abantu okulaba ebibba amagezi ebisuule ebireeta amabanja ebireeta losses ebireeta okufiirizibwa amalogogo nage baasomba byonna tubiragira bife agalwadde lwadde gonna agalwadde agatambulira mu musaayi tugalagira gafe tugalagira okufa n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu na buli bintu byonna ebiziyiza ebikuziyiza muwala gwe ebikuziyiza mulenzi gwe ebikubako feva ebikubako omukisa ekyoyo kya rejection tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda ekikwekiikamu nebakuwa warning letter ekikwekiikamu nebakuwa tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ekiremesa abakyala okulaakulana ekiremesa abaami okulaakulana ekyalemesa ekyakulemesa okumaliriza ennyumba yo ekyo tukiragira kye mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda agooyo gonna ag'okulemesa agooyo gonna g'okulemesa sitaani bye yaweesa byonna byabadde aweesezza tubiragira okufa n'okuzikirira agotoga lubaale agotoga nnyabingi agooto gonna gonna agabiteega byonna bye babadde basomba okuva mu ankole ebitambulira mu bacwezi byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu bye baakufumbiza bye baakuwasisa bye baakuwongamu bye baateekamu enjalazo bye baateekamu enviirizo bye bateekamu bye baakuteekamu bye baakusala owagenda musabo omusamize n'akwebakako ane namala n'akusala emisale ebyo byonna ebikutambulirako n'oloota nga bikugoba ekiro n'oloota ng'olya n'abafu tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu agoyo gonna agalemesa agoyo gonna agaziyiza agoyo gonna ag'okulemererwa tubiragira bife mu linnya Kristo mwana katonda omulamu ebikwekiikamu ebyekiikamu mu musaayi gwo ebyekiikamu musaayi gwo ebikuleetera kabootongo ogwo oguzimu ogwa kabootongo oguzimu ogwayingiza AIDS mu musaayi gwo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ebisula nga bikutambula bikutambula biringa tambula omubiri gwo nebitambula ekikuunyira ekivundu ekizimu kye baakuteekako n'otandika okuwunya ekivundu ekyo nga ne bw'onaaba emirundi nga kikumi osigala owunya ekizimu ekyo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ekibadde kita relationship yo ezo nga relationship buli gy'oyingiramu efa buli gy'oyingiramu efa ekyo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu kuno relationship gy'oyingiramu enywere Katonda akutemere kuba ataliko Katonda akugulire wenziji mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda akusanyuse Katonda akugulire wenziji mawanga akuwe ejegasa Yesu Kristo mwana omulamu akugulire wenziji akusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu akuwe omukisa otambulire mu mukisa akuwe feva kwambaze feva mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu bakuteekako value ku mulimu oberenga oyina value otambulenga oyina value mu linnya lya Yesu Katonda akuteekeko ekisa Katonda akugulire wenziji akuwe obukuumi akuwe obugabirizi agaziye ensalo zo akuwe omukisa atukirize pulaani zo zonna ze wali
planning omwaka guno kola zonna zituukirire akuwa obugabirizi plan zonna ze waliwe o planning zituukirire byonna bye waliwe planning bituukirire omwaka guno akuwe capital odemu okole odemu olabe omukisa akugulire wenziji olabe omukisa Katonda afe akugulire wenziji ezo omukisa webale Yesu webale mukama webale Katonda afe mukama era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko gubike ku baanabo gubike ku zadde lyo omusaayi gwa Yesu Kristo mwana Katonda omulamu gukubikeko muwala gwe yonna gy'oli oba atambula yonna gy'oli yonna omulenzi gwe yonna mu nsi yonna gy'oli omusaayi gwa Yesu gubakubikeko omusaayi gwa Yesu gukuwolereze omusaayi gwa Yesu gukulwanirire omusaayi gwa Yesu ffenna gutulwanirire gulwanirire mukazi gwe ampuliriza gukulwanirire musajja gwe ampuliriza gulwanirire omwana w'obuwala gulwanirire omwana w'obuwala guleete obulokozi guleete essanyu guleete eddembe guleete obuwanguzi mu bulamu bwo mu bulamu bwaffe ffenna mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu asabye amen ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo amen Mukama mulungi Mukama mwesigwa abanjagalira nange mbaagala nnyo ffe tuva mu Word of Salvation Ministries era abampita pasake linaliswa bugingo nga viira mu Word of Salvation Ministries ku Bati Valley Mukama abanjagalire layini zaffe ez'ebyokusabira kweziri naddala layini eyo ya WhatsApp kweri waggulu awo ya Airtel kweri osobola oku inboxinga n'osindika ekyokusabira kyo bw'obanga otiddo kiyisa wano Mukama akunjagalire akumpeera omukisa ayongere okubeera naawe ate ayongere okukuuma ayongere okuleeta obulokozi n'obukuumi ayongere okuteekako feva olabe omukisa mu nsi eno ey'abalamu kubanga omununuzi waffe abeera mulamu bye